Waduwa nenga kankuliyo kano ka video ngambusa kuba chali bange na dala bango berere ya bandu bange enaku zine ebintu bingi ebigenda maaso bingi enseri upside down buli muntu ayogera kino oli ayogera kiri naye oluusi nekireetera abantu abamu obuzibu olina abeera nga alabanga olwokuba alaba abantu abamu balina bye bafunye olina yeerabanga ye mbu talina gy'alaga. Don't compare yourself to others. Don't. Kola bibyo. Buli muntu alina destiny. Buli wekompeyaringa ku balala ojamaliza ng'ebyolaba bifu. Kola bibyo. Webaze Mukama gy'akuggye ne wakutadde ne gy'olaga. Teweekyawa. Ate si buli muntu nti ali bw'atyo ng'ensi bw'ogiraba buli omu ayogera kino abalabadde n'abalabadde eri ensi gwegamba buli kimu okwawukana kwafuuse nnyo nnoma naye amawulire amalungi gennyina nti ezi okwawukana tekulina we kwenkanira nakwegatta obwegasse buli mu nnya amakulu era bwe bulimu enkulaakulana. Kitegedde unity is better than division. Asita mwegatta mukola ebyamaanyi era mugenda mu maaso mangu. So wadde ebintu biriwo ebityongole abantu baawukanye nnyo nayogera bino nayogera biri tewerabira nti abantu abalungi mu nsi bangi si buli muntu nti ali bw'atyo nano abantu abalungi gye bali bangi era bagenda mu maaso era bwe batadde ensi eno mu maaso owegiraba eri abirivinam y'okukola bye bakola n'okugoinga crazy gye bali era batu entertaininze bulungi n'ekyo mukisa omulungi nti n'abatwala ensi mu maaso mu bulungi era gye bali ate be basinga obungi. So bless you benanga omanyi kyoliko ojja kutuuka. Slow but sure, you rush you cry. Waduwa nenga kankuliyo kano ka video ngambusa kuba chali bange na dala bango berere ya bandu bange enaku zine ebintu bingi ebigenda maaso bingi enseri upside down buli muntu ayogera kino oli ayogera kiri naye oluusi nekireetera abantu abamu obuzibu olina abeera nga alabanga olwokuba alaba abantu abamu balina bye bafunye olina yeerabanga ye mbu talina gy'alaga. Don't compare yourself to others. Don't. Kola bibyo. Buli muntu alina destiny. Buli wekompeyaringa ku balala ojamaliza ng'ebyolaba bifu. Kola bibyo. Webaze Mukama gy'akuggye ne wakutadde ne gy'olaga. Teweekyawa. Ate si buli muntu nti ali bw'atyo ng'ensi bw'ogiraba buli omu ayogera kino abalabadde n'abalabadde eri ensi gwegamba buli kimu okwawukana kwafuuse nnyo nnoma naye amawulire amalungi gennyina nti ezi okwawukana tekulina we kwenkanira nakwegatta obwegasse buli mu nnya amakulu era bwe bulimu enkulaakulana. Kitegedde unity is better than division. Asita mwegatta mukola ebyamaanyi era mugenda mu maaso mangu. So wadde ebintu biriwo ebityongole abantu baawukanye nnyo nayogera bino nayogera biri tewerabira nti abantu abalungi mu nsi bangi si buli muntu nti ali bw'atyo nano abantu abalungi gye bali bangi era bagenda mu maaso era bwe batadde ensi eno mu maaso owegiraba eri abirivinam y'okukola bye bakola n'okugoinga crazy gye bali era batu entertaininze bulungi n'ekyo mukisa omulungi nti n'abatwala ensi mu maaso mu bulungi era gye bali ate be basinga obungi. So bless you benanga omanyi kyoliko ojja kutuuka. Slow but sure, you rush you crash. Be on top of your game.